Ababaka ba president balaga okusoomoozebwa kwe basanga okusingira ddala bwe kituuka ku ntambuza y'emirimu mu Kampala nga bano balaga ng'ekyokulwisawo okuyisa ordinances oba amabago g'amateeka okwanditambuliziddwa ekibuga Kampala bwe gavaako obuzibu n'okutuuka okusika omuguwa enkya n'eggulo mu Kampala. Kwete tujja kutuula mbu tewali teeka tuleme kukola nga bumenyi bw'amateeka bugenda maaso. Ordinance nga tezinaba kujja tenabana kubeera presented to council. One year down the road, Barodi Mayor, Baba de Mukanso, Zinomiaka, Bagenda Mwabidi, there are no laws. Put down in a mumenya, Nemunenya, Abakwasi Sama Taker, Okukole Ramus Pesents, Ezita Desire, Ne, Rakubate Wali option. Agamu Kumabagago, Kuriko, a Bagolia Taker, Abatembeeyi, Kungiri Jibalina, Okurunga Mizibo, Kokoli Ramu Kampala, a Taker, Lia KCCA Enforcement, Lietamo, Okole Mirimujayo, a Taker, Irambika, Abalino Bulimu, Engiri Jibainzo, Kokoli Ramu Chibuga Kampala, Aba Boda Boda, Namate Kamala, Bakansalo Kuri Innocent Gusurwa, Solo Kuria, Owa Kawempe North, Hakim Kiza, Nabalala, Bagamanta, Mabagogano, Abantu Begagenda, Okokwasisa, Balino Kuibu Zibuako, Walimekuwa Kunigiri Zibua, Nobutaga Gondera. RDC na wa Kampala tubadde naye nenga mateeka balina okubeera naffe ensonga eri emu tetwajja kuyisa mateeka kuyisa buyisa nze abantu binaka wabangamba kutwala birowoozo byabwe kubitwala ku City Hall lwaki nze nga tegusulwa siisa babago gano kubanga gabadde ku level ez'enjawulo nga munnamateeka sobola kuyisa teeka nga ba stakeholders tebaliimu twogere nabo tutegeere buzibu ki bwe balina muteeka tubawa etteeka ne tubagamba bagende baliyitemu tugenda kuddamu twegejinge nabo tutule nabo batubulire buzibu kiwe basanze mutekeero biki byebandi yagadde okutereeza kati etteeka bwe libaligenda ku affecting omuntu ali mu Kampala muntu gwa kikiro omukyala atunda ebinyanja egaba omukyala atunda obumonde kansanga etteeka libaligenda mu representinga olina okwata ekkubo ddeyo okole ki omwebuuzeeko facilitation ze zijja mu bakansala za bakomitii zezo executive director oba technical person zaino okufacilitatinga entulezo totula butuzo malagenda wa clerk olutulo olwo ne balu confirming anti weruli ne lukirizibwa kubeerawo noyita abo betuyita ba stakeholders abenja wo wabula sikuwewa buyinza kugenda ku nsonga z'abantu abalonde ati RCC atali mulonde okuzikwataku kyokulabirako ogamba babodaboda kali mukole kino ekiva mu ntekateeka ya kibuga mu lukungaana lwa bannamawulire Abatembeeyi naddala abakyala lwe batuuziza ku woofiisi za Hearts of Mothers battottodde bye bayitamu wakati mu kukola ogw'obutembeeyi nga bawera singa tebayambibwako batuuse okunaaba ensonyi okweyambula tova ku store ate akamoto kakakukwata kati bakusiza bamuntu bakusiza ku CPS bakusiza kibuye kati ze bansiza kibuye oluvayo lwava ekibuye kunziza ku store tova muntu mba mu kyami twala asatu kati basa batandise kusala aga abibi abi toga inawo ogama guni mpulanya ogagala okuba amakula nenga taina mu wadenicho ekitufu tukole ki kati tuddamu biri nti tugwe mwensonyi nga kansu kwa ya tumala mwensonyi tude wali tuwe yambule ni president ya Alabama vele mti tulimumbela mbi tulimakazi wajia tuteka mwe basirikada avu chotu sobola kuba tuenyeye amuna kutia kwenna amateka tugenda kwa tabulunji tugenda kuwebuza kuba boda boda kubanga nabo bali neteka tugenda kuwebuza kuba taxi tugenda kuwebuza kuba butali kubabu namuna tubakolera amateka nwecho babere bakakam kino boli yao oyinza okukiteeka ku mbeera eyo bakansala gye baalaga nti abantu bano balina okwebuuzibwako bwe tudda ku nsonga y'okuyambibwako mu ngeri y'okubawo ensimbi bagamba nti ssente z'emyoga bakoma kuziwulira buwulizi kubanga ne mu bantu abalina okufuna ku nsimbi zino olukalalo bwa kyewandiise kategori tebaliimu Hearts of Mothers ekibiina ekivuddeyo okubakwasizaako we basinzidde okusaba gavumenti okubayambako waakiri baweebwe enguudo we bayinza okukolera abakyala bagamba bayita mu kusoomooza bakungi nnyo eyo ku mirimu gye bakolera ate era n'ewaka nga era bali mu kusaba gavumenti singa ebawa obudde bwe balina okukolera ku nguudo ezo ne streets ze balina okukolerako kyalibadde nga kibayamba nnyo kiza gambo za kadde kaunti mufundikire wano tubana bingi bekutu osako na ya kadde katusalako